Oluvannyuma lw'okutema abantu mu bendo boyne ne Masaka n'abamu okulusulamu akabaawo obunkenke bukyali waggulu, wadde ng'omuduumizi wa poliisi mu bitundu ebyo Latifu Zaake yabagumizza n'abaako n'amateeka ge yayisizza okuli ebbaala okukoma okutunda omwenge ku ssaawa 5 n'emmotoka okutambula obutasukka ssaawa 5. Kati mu situation gye tulimu eno mulaba nti amabaala n'ebifo ebisinga ebisanyukirwamu abantu bakome bayisaawa 5. Kati abatuuze b'e Kasanga waliwo n'abakulembeze baabwe abalalerwa engo basizeewo okwesondamu ensimbi basobole okusasulira poliisi ennyumba babeeremu olw'ekibalwa kiro kitwala omunaku kye baabawandiikidde nga bagenda okulumba ekyalo kyabwe. Tulina poliisi era mukama nga osusi n'abasirikale bito bakola nnyo n'ennyaba ennyumba ekyatulemeredde okugisasulira. Ffe tusonda eza security, ffe tusonda eza poliisi nga tetusobola kukola ki kumalako. Bano kati balaje ne gavumenti ebayambe ku batemu bano. Tugenda kuddukawo wano era maama nja kusaba gwoyine emmundu naye ffe tugenda kuyingira mu mayumba maama tulina abatu. Abatemu bano basookera mu DC y'Bukomansimbi, Sembabule, Rakai, Rengo ne Masaka nga bano baleka batemya abantu okusobya ku bakazi n'okutwala ebintu byabwe omuli ebijanjaalo ne kasooli. Wabula wano mbaka omukyalo w'e Rengo Ssenamujjo agumizza abatuuze nga bagenda okwogerako n'abakulu abakola ku by'okwerinda basobole okuyambibwa. Mukama accident ne osi musanzeewo ngenda kuba nga mpadde ku kibaluwa ekimu nga evidence ekibadde kigaa nti mutusonyiwa naye tetuzize tujja kujja olunaku oluki ngende nakyo kijja kunnyamba osi wobanga akiina kigenda kunnyamba okutegeramu bakama banga abansinga mu bya security. Agumiza bannalwengo nti kabwe yawangudde emisango egyali gyamuwawabirwa agenda kubakolera era akutte sente 6,000 n'asitulira poliisi olw'obutaba na sente za nnyumba poliisi mwekolera emirimu gyayo. Twali tusobola kukola mulimu gwonna nga bano ba osi station n'abapoliisi be nga bali mu kuyuga bwe batateredde tusootereza emitima gy'abapoliisi wano webasula n'ennyumba zaabwe ate tuloke tulonje byasa byaki ate ye kansala w'ekitundu Sarah Katerega yennyamidde olwa gavumenti etafuddeyo ng'abantu battibwa abatemu abatannategeerekeka. Naye n'omubaka omukyala alabye nga kimukutteko poliisi okuva mu kitundu nga batuuze kubudde buno basula tebeebase. Haruna Mugerwa yakusakidde gwe okulaba Kede TV.